Yes, tudawa. Nenda kwa mukono. Gena mukono. Awa kanana. Nina kasangu. Nangu, mbele nupidi avidi mwe na. Okay, tula kai tugende. Pula mpula maa. Njagala fuka gwe ssebo banange ba customer na mu wazi to manyinje oba urachi waso ssebo yage sajja gabada mwa abacho lichi siru nkugama njagala fuka go yangu customer is your boss tombanyida yangu ako ba customer abamu tulabe no tubina ekitufu chonga sirinamu ono waboda takwata amataye omugezi wano omalayo Customer abamu banaye. Ye ngatadda. Agambye agenze kufuka. Apami upami. Ni nange nno sinza abadde obulungi. Wow. Ate kati ogenda bunyabu. Bana kana akawala. Why? Zabana bange banalya gobe sente. Afa ko zeze sirina sente. Obato ina tisi nzijiamu anuka. Ina kuba ndulunga meti no bwe. Banaye.